Kukulisa enyo mkumula mkwafe, katukene maso. Nembozi ya Jjajja Nantongo. Simanyi bachiti ya mugana. Kakati mkusoloze nyumbeyo. Mkusoloze nyumbeyo. Ye gata nani, bega sene patu. Batu musoke. Bega sene patu musoke. Bega sene muto wange, bako zedame. Bega se ye fude wa manye. Bako zedame, nga tata wali. Nga wali. Bari kolele yodame, bari koze. Patu musoke, na alongo, na chigundi. Era baba jano nga wano wetutude. Baba bamu jano mzei nga mulwadi. Mzei mulwadi, yali mulwadi bamu jano yo mchalo. Era nga tututega na gana na alongo na wano mnyumba. Ngambu mevi, ngambu bitia, ngamba nze sikumanyi. Sikumanyi, era guani mama chi. Katumbuli ya nabia mama, yo, nze sigonzala, sikumanyi dedala. Mwala watu katuku gambevi, gambevi yo. Yava mubanga. Ya ati mkumuwa buyinza. Obukati obuyinza wewakuru mkumuwa mwala. Ati bwanuma. Si bwanuma. Na hivi gambo biyambu manga biyambu numa. Anti chechi leto kubu mevi gambo chenjagalu kumanyi. Anti yaline chapache taka chimanyi. Nga ya solo zani nyumbu buyinza nga ya abudina. Icho chenichi abago. Ngo buyinza ya maru kuno buyinza. Mzengi nga mgambe solo zani nyumba. Echapa chetaka wanachitute, nga bulichimu ali ye wamanyi, nga nzita chanda bao. Katibu atanda bao, kwa kugenda ne bachi, ne muzeyi ne bakole dame ye wa patu. Patu musoke, yali muandisi kachiko kanarwe uwa zoni. Patu musoke, kakati patu musoke munakani, katiye vaisi wanarwe uwa zoni. Waisi wanarwe ubazoni, beba wandike dame yo, mzei itawandika anga dame. Nga edame yo ligamba, patu musoke yali nobu puna anjizibwa wano, ne mchalo yonna. Nali ya gado sama mchirame yo, na yu gando toi na kukopi. Inzo choku umana mgenzika toi na kukopi. Sina kukopi. Uwavyo evyo gero wa sibi evili kurupapula. Kana kuda yali ne dame. E, bali tusamela muwani. Mga ligamba vitu. Edame yo nga ligamba. Nantongereza besi merabu, ya mwana wangu mkuru yenze. Na chikude robina, mwana wangu ukubili, na mzala nkanga mwebili. Ninano mwana wangu umurenzi kwenna kuza, bamo itani, sebaduka, jime sebaduka, ya mwana kwenna kuza. Abero si walivane kabali ya kusentize. Abero si, kuliko ne defense bamo itakadu. Era kadu ya tukuba ama inja. Akera wali manju singa tugenze wa mwala wange. Wana wana waduwe chikomera chiyateka wa. Chachikuba manja ni chavika. Na agama tikachibechi kachibeche nyumbe yungenda jiba. Ye defense. Aina wajulizi. Ayugira mwala. Ayugira kati. Sebo obujulizi webuli. Ania kujulira. Obujulizi buli baluwa ya polisi weli. Baluwa za polisi ziliezi. Kadweze ba mkwa takunga tukuba manja. Neka papari. Patu musoke. Kana kulia. Damali, penezensa wa yangei. Mumbera angeyo, tuwasobola okubanga tufunako omwami omu Jjajja gwe yalumiriza. Okubante ate, yomu abatabudde baba mlemesi zambo. Funo omugabo, katumulire omwami ono ngali kachiko, akafuzi. Sabo jeba liku. Njogera ne mwami kana nkulya. Njogera na ine yate ya yogera na nikana kule nikana kule kana mutegeye. Mba mpitana ka charema nkola program Taasa Amakaago ku Bukedde TV. Ndi wano munarebu wa zone wa mchala Nantongo. Oli munarebu wa. Yes sebo. Mchala Nantongo ani. Mchala Nantongo mwalawo mukumusera. Mugala wa mugenzi mwalawa mugenzi bisaso. Yaga yantukide na ngamba nti mwemweza enyumba ya tata we tafuna wadde 10. Yakubikide. Yantukide na ngamba nti gwe patu omwalawe defense nti mweze enyumba ya tata we tachafuna wadde akasukari. Ati nyabo no nkubulire mukwano gwange. Singawe ni mwesimu wa kukuli ni yonayona japa pati.
Kuba nange mubuuziza nti taata we bw'aba yaliwo wano nga muwala we yasolooza ennyumba n'atakiwakanya, kiba kitegeeza taata we yawa muwala we obuyinza asolooza ennyumba. Yabulekana mu buwandiike nga musajja afa. N'agamba bawiwe ekisekyuta nga mulimu oyo muwala we n'okubweta. Oyo muwala gw'agamba tatandise kusolooza ssente mu kiseera kino. Yakuŋŋaanyanga ensimbi nga n'ekitaawe akyaliwo. Nanti kaakati. Era yatuukanako buli kaseera nga batabukana ne muwala we. Ne bamuyitako ne mukakiiko ak'ekyalo. Kaakati ekyo. Omusajja n'akakasa n'ayogera bulungi mu maaso mwange. Kati mukulu Kanankulya, bw'abanga bwe kityo bwe kiri, ekitegeeza ono omukadde teyafuna mugabo gwe wano. Talinafuna wano mugabo. Ate teyafuna mugabo gutya? Okutandika hivi n'okubiyingiramu. Alina abantu be yeekobaana nabo nga mwe muli n'abaana be abalala. Kati oyo omwana ono omwana ye muwala we omukulu naye amufitina lwakubeera mutalamu. Kaakati ate alina omuwala omulala ajja awo simanyi bamuyita Saara. Oyo ye Saara yefuule yalokoka naye ndowooza bamulokole mazambi. Kubanga omulokola omuntu ayagala atya okubba ate ebitali bibyo. Anti kaakati. Otuma mulokole mazambi. Batuuka mu kkooti. Oli Nalongo. Ebintu byonna olinga bwe yabiraama bo bano baali bazena mu mankwetu baleete bajje bapime baleete omuguzi batunde ekyenu. Kati kyembadde nsaba. Properties ze za mirundi ebiri. Alina mu munalwewuha alina n'essaayi eri acres 12 n'ekitundu. Kaakati mukulu naye nansembayo okubuulira kyansembeyo okubuuza ombuuli ebirala oyo omuwala oyo yennyini tebamutwalangaomu omusajja yayogera abaana be yaleka basatu naye ekazi ziri 12 n'ekitundu yagamba nti ebintu byetayagala babitagandula banini babigabanyakabanya abaana babifuniremu ki bonna babeere nabyo wamu. Naleka ekiraamu naleka n'alonda n'abeera musikaawe naleka ne bawiwe ekisekyutaazi kati abo bawiwe ekisekyutaazi ye kati olwoyo bagamba nti bebamubba. Kaakati. Yamukanda
ne munju ne yamugobamu akati bawulwe executors batwala ekiramu ekyo ne bakiswala mu high court banga tebagala kufuna yo court ebyenga ebyawa powers okubeera nga bebawulwe executors obuwiki ekiramu high court yakikiriza sawa tumulemuko katono tovaawo tukomawo tweyongereyo n'emboozi.